Jatango moya tuse Ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse Ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abaluganda Mukama yebazibwe. Nsanso balaba ku Mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Mwasize mutya era mwasize mutya kansubira ntendo fena tuli bulungi. Weewaawo ekitiibwa n'ettendo nkidiza Mukama nti nange nkuumye wamu ne family yange. Si lw'amaanyi si lwa buyinza n'olw'ekisangulumiza Mukama. Ffe baani abalamu. Okuba omulamu bannange kiba kyamagero. Weebuuzeemu bameka abafudde awo wuuli. Bameka bawulidde nga bafudde naye gwe oba okyali mulamu weebaze Mukama. So eyakatwegattako mukwano nsaba n'obwembeefu likinga commentinga laba obubaka buno nga bw'obumaze bumaleeyo osubscribingeko na ku notification bell ogenda kuba ofunye butuuze ku Mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Afiiriddwa mukwano nsaba Mukama akuŋŋomeze kuba sirina kye nsobola kuwa. Ne bwe nkusabira ssaala kisigiina okuliko okugamba Mukama akugumye akunyweza kusiba ekimyu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yesu omulwadde olwaleero ova wano ng'owonye njemusaba yimusa ekintu ekikukkiririzako Mukama agenda kunkolera obulungi. Yes, asobeddwa olina ebintu bibuuzo bingi leero ogenda afuna ansa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, olunaku lwaleero tugenda kusinza Mukama. Hallelujah. Tugenda omusinza tumwebaze yonna alina gy'atuyisiza gy'atutambuliza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes. Katukowola omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama dadi tukwaniriza mukwano gwange. Muffe temuli magezi gasinza. Temuli magezi gakutendereza nga bw'oyagala gakusinza nga bw'oyagala gayita mwoyo wa Mukama naka wabula mu kaseera kano tukowola omwoyo omutukuvu ojja otukozese nga bw'oyagala tukole. So singa ffe bwe twagala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebala omwoyo omutukuvu nti otuse. Omwoyo wa Mukama mamira mwoyo mutukuvu mwoyo Tata omwoyo mamira omwoyo sina mulala omwoyo ngankuyita omwoyo mamira omwoyo wa Mukama Tata omwoyo mutukuvu waka ng'osejja tuli tetuyinza kusigala nga wetuli kubanga kolatya asubulula byonna ebyansiba weza oyasangula amazzi gagenge wanolero ayugumya byonna zenesumululwa Tata wange sinza kusigala nga wendi nawe muyita omwoyo omutukuvu ngase gye tuli tetuyinza kusigala nga wetuli kubanga kolatya awusumulula byonna ebyo byonsiba owedda oyansangula amazzi gange wanolero ayugumya byonna nze nensumululwa
mukozi wange nga nkukola tata wange nga okyalira balala n'obasanyusa ng'onkyalire kugambye tompitangako mukwano tompitangako mulo kozi wange nga nkuyitanga kukola tata wange nga okyalira balala n'obasanyusa ng'onkyalire leka nkuyite nti omwoyo mwoyo wange tata nkukola nga nkukola nze nga wokyalira balala n'obasanyusana ng'onkyalire kale gwe mukowole mubezi wange tata wange nga kukola nga nkukola nze nga okyalira abalala nangonkyalire omwoyo wa Mukama n'amalaka wabeerawo enjawulo wakati muffe omwoyo wa taata n'amalaka wabeerawo enjawulo wakati muffe omwoyo mutukuvu n'amalaka wano wabeerawo sinza ng'asse muffe omwoyo wa Mukama n'amalaka wabeerawo enjawulo wakati muffe omwoyo mutukuvu n'amalaka wabeerawo teeba mu ggwanga lyange omwoyo wa Mukama n'amalaka wabeerawo enjawulo wakati muffe wabeerawo enjawulo omwoyo atuuse wabeerawo enjawulo wabeerawo enjawulo omwoyo atuuse jangu mukwano jangu ssebo jangu munnange amazima tukwetaaga mu baana baffe jangu Mukama ne mu ggwanga tukuyita matukwetaaga mu baami baffe jangu ssebo jangu mukwano mazima tukwetaaga mu buweereza bwaffe se jangu munnange zima tukwetaaga fuga munange Yesu fuga fuga tukulabe no fuga munange tata fuga nga toli wasimanyi fuga munange tata fuga mukwano gwange fuga
munange tetafuga osanide kabaka wabakabaka osanide gwempologoma ya Yuda osanide chikolo cha Yesu tata abakadde abiri mu abanangama kusinza nafe tusinze erinnya lyo nti ozana mukwano Yesu oli mukwano gw'abangi yegwayagala abatayagalika Mukama yegwafuga abatafugika Mukama tata tuyina emitwe minene naye gwosigala ofuga mukwano gwange webale empologoma ya Yuda webale ekikolo kya Yesu tukwebaza kulwa abaana baffe webale gyobakuumira ku masomero tukwebaza kulwa abazadde Mukama webale gyobakuumira buli omujayi tukwebaza gwe Katonda omulamu atasekererwa mukwano gwange ffe baani abalamu mukwano gwange naye olw'ekisa ky'otuwadde ekyansi okubeera abalamu tukwebaza kulwa eggwanga lyaffe Mukama webale omutukuvu w'abatukuvu tukwebaza nti okyusa ebiro ebibadde tebisuubirikika Mukama yadde tebirabika Mukama tata n'okyusa ebibadde biganye webale omusumba omulungi olwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo ogulumizibwe kitange ogulumizibwe mu maka gaffe ogulumizibwe Yesu osanide kabaka w'abakabaka osanide gw'omulwanyi omulungi mukwano gw'abangi Mukama osanide ssebo kulwa bankuba kyeyosanide bokuumye obawadde ekyokulya ekyokunywa Mukama webale Yesu webale kulwananga ntalo webale kulwana netuwangula webale kulwananga ntalo webale kulwana netuwangula omwoyo wa Mukama tata tukwebaza webale gwakulembedde akaseera kano webale gwakulembedde okusinza kuno fuga mu buli kyaffe kyonna omwoyo wa Mukama tuwaye olunaku luno Mukama tata tuluwonga gy'oli mukwano gwange tuze bujja tukoleko service kyusa ebibadde byagala nkuyita mu kusinza kuno Mukama leka ekitiibwa kyo kike leka malayika zo zike leka zikole ekyo kyezirina okukola mukwano gwange oli mutukuvu ssebo oli w'amaanyi ddati otwala obufuzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale kabaka w'abakabaka tata watugamba nti wetujjanga gy'oli tusabe nga bwe tuti Kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu tuwa emmere yaffe eya leero sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatuunoona tetutwala mu kukemebwa netwokola eri omubisi ttaani kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe amina omwoyo wa Mukama tata leka obwakabaka obutambulire ku ggwanga lyaffe leka obwakabaka obutambulire mu wiiki gye tugenda okutandika leka obwakabaka obutambulire ku buli kinoomu abagenda ku mirimu obwakabaka bw'obufuge abagenda ku masomero obwakabaka bw'obufuge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa kimwe ky'omwoyo omutukuvu kibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe gitaggwaawo amina ekisa kyo kyatutambulira ku buli kinoomu omulwadde awone omusibe ateebwe asobeddwa afune asa mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina yes haleluya mbakulisaayo mwena mwebale kunneegattako Mukama bankolera obulungi abanjagalire mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM ku lw'obuweereza mumbejja wa Yesu lift up your face oza omupiira akatwegattako mukwano tewerabira kola ekintu kimu likinga commentinga subscribinga Mukama agenda okukola obulungi akunjagalire Mukama nkwagala nnyo ne Yesu Kristo yasinga okutwagala mbagaliza ekiro ekirungi mbagaliza emisana emulungi ettuntu eddungi buli omu wagenda owulirira okusinza kuno mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe shalom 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 ndawe ebiwonvu kankuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge mu